Ekiro ekikeeseza olunaku olwaleero mwana mulenzi Suna Ben wamu ne mukyala we oba maama baby we amanyiddwa nga Mary Nambwayo katono battiŋŋane. Tuli wano eno mu nnyumba yaffe mwe batuwambidde baleese bakanyama bankubye ekiro kyonna bankozeko assault osobola okulaba wano eno we bankubyekubye naye nga nze siina kye mbakoze. Omwami wange gwe twagula ffenna nga tukwatagana bulungi era n'ekyapa kisoma ti Suna Ben. Kino kye kyapa kye mwagulirako. Ono gaye yabaddewo nga byonna bigenda maaso n'okuba nti no bibaawo agamba nti omu ku bakyali ba Suna Ben yagenze maaso n'okuba nga akwata Mary Nambwayo n'amunyiga nga ne mwana mulenzi Suna Ben waali mu nfo alaba ebigenda maaso. Ngani akuba oli omulenzi wuli waggulu oli aba Suna Ben era Suna Ben yabawaddeyo mukusa tegedde ng'eddoboozi liri waggulu nnyo olwagize ne bakasuka n'ejjinja omwana lyamuyiseko yabadde asitudde omwana yalajanye era lyamukubye ku mukono ekyana ekibebi kya Suna Ben era okukakana ne tubataasataasa Suna Ben bwe yazze n'afulumya ebintu naye mwenyini n'abayambako n'abeeyazze nabo mu mmotoka bodyguard wa Suna Ben akasivubuka akali awo akampi akazimba ne kanyiga Nambwayo emikono nekamukuba n'oluyi Suna Ben n'akagamba lekera awo okumukuba n'agamba kamukwatire wano n'asigala nga mukutte emikono naye ng'olutalo lwali lwamaanyi nnyo. Kati Suna Ben yabawadde ensonga kiba kiyagobye omukazi munju. Suna Ben wadde tayogera nsonga. Mwana mulenzi Suna Ben bwe bagenze maaso n'okuba nti bamubuuza ensonga kwe bavudde bagende maaso n'okuba nti bayomba ekiro n'okuneneŋŋana n'okuba nti balwanagana bagamba nti teyayogedde ensonga wabula obwedda awemula bawemule ne Ssekuwemula yenna. Suna Ben wadde tayogera nsonga naye olanga ebigambo byayogera nsobola bikuddiramu naye ndi muntu mukulu. Yayogedde ebigambo ki? Enene. Yagambye eki? Ekitono nnyo kyenyinza okugamba nti mazi amataka ago temugateeka muno n'ebirala ebisinga ku ebyo. Obudde ebyo ebigambo. Omukulu ono eyabadde atottola byonna ebyagenze maaso n'okuba nti bibaawo ekiro agamba nti abadde ayagala nnyo Suna Ben era nga y'omu ku bafaani ba Suna Ben lukulwe wabula oluvannyuma lw'okulaba Suna Ben engeri gy'abadde ayisaamu mukyala we ekyo kyandibanga kyakendeddemuko. Nga si muntu lwavunaanyizibwa goyinza okusuubira nti Suna Ben gitulaba serebu atanga omuwagizi wa Suna Ben okola ki? mwagala nga serebu era ndi muwagizi we naye okusinza ku kye yakoze tekimugyamu naddala ekintu nga kirimu omwana kirimu omukyala. So Ben mbakuga namusaze ku bubonero sikyenabadde musuubiramu. exactly byoli mu kulaba akavidiyo koli mu kulaba eyo y'ennyumba ya mwana mulenzi amanyiddwa nga Suna Ben ate bino byolaba wabweru awo byebintu bya mwana mwala Mary Nambwayo ebyo byonna byogenda maaso n'okuba nga olaba byebintu ebyagenze maaso n'okuba nti bimukasukirwa mukadde k'okuneneŋŋana era nga Suna Ben wakati nga yeesaza akajegere ng'agamba mwana mwala ono agende maaso n'okuba nga ayamuka amaka ge amuviire ne Ssekuviira yenna ebyo byebintu byolaba era oluvannyuma emmotoka ebadde genze maaso n'okuba nti ebinona nga bogenda maaso n'okuba nti ebiraba bagende maaso n'okuba nti babijje wa Suna Ben kubanga takyetaaga era omukyala takyagala genda maaso nakubanga amuwuliza wadde omukubako eriiso oba ekimunye. Tubadde tukyali awo mwana muwala Mary Nambwayo mukyala wa Suna Ben byonna ebyagenze maaso n'okuba nga bimutuukako ekiro ekikeeseza olunaku olwaleero agenda maaso n'okuba nga abinyumya nga lutabaalo. Tuli wano eno mu nnyumba yaffe mwe batuwambidde baleese bakanyama bankubye ekiro kyonna bankozeko assault osobola okulaba wano eno we bankubyekubye
naye nga nze siina awakati nga Mary Nambwayo amaziga gamuyitamu oba nga ali mu nnaku ey'ekika ekyawaggulu ekyo kyabadde akutte mu ngalo ndagaano oba kyapa ekiraga nti ettaka eryo baaligula ne Suna Ben era mwana ono agamba nti awo we bali oba we babadde baagulawo babiri mu buufu omu oba obulala ye ne Suna Ben bakoze omwami wange gwe twagula ffenna nga tukwatagana bulungi era n'ekyapa kisoma ti Suna Ben kino kyekyapa kye mwagulirako kati bakusibidde munda mwana muwala ono mukyala wa Suna Ben Mary Nambwayo ebigambo byatuuse n'okumugwako ne bimugwako mwagambira nti tamanyina kyakwogera bimutabudde era bimusobedde yeewuunya nnyo okuba nti nno iti Suna Ben era muli alowooza nti maybe teyandibadde ye mu buufu obufaananako bwe butyo but still mwana muwala ono agenda maaso n'okugamba nti afazaali Suna Ben yandigenze maaso n'okuba nga amuwa respect oba nga amuwa ekitiibwa olw'ensonga bwe twogera ku nsonga y'okutoba wano nawali amazima gali nti ababiri bagenze maaso n'okuba nga batoba bonna abasajja bonna abeera nga bakoze n'abakazi bamanye omugaso gw'abakazi abo ate baleme kubeefuuliramu dda nga balaba batuuse ku lyengedde kati bimaze okukola neeno sirinaawo siriiwo mu so exactly eyo nno yembeera eyagenze maaso n'okuba nti etuukawo ekiro ekikeesezaawo olunaku olwaleero olutalo sematalo wakati w'abagalana era abafumbo mwana mulenzi Suna Ben gwe tumanyi obulungi nnyo omusajja ow'ebinyaanyanyaanya wamu n'omukyala amanyiddwa nga Mary Nambwayo amaziga agagenze maaso n'okuba nti no gabaawo ensambagere n'okwekoonakona wano nawali ne bigenda maaso nabyo okuba nti no bituukawo wakati w'ababiri bano ababiri baadde bagenze maaso n'okuba nti no bafuna obutakkaanya wakati waabwe wakati wa mwana mulenzi Suna Ben ne Mary Nambwayo obutakkaanya we bwagenze maaso n'okuba nti no busibuka tewali yagenze maaso n'okuba nti yategeera wa wennyini we buva kuba ne mwana muwala Mary Nambwayo yagenze maaso n'okuba nti no ayogerako gye tuli kuyita mwana mulenzi Joseph blogger ne Bettina wali ku BBS Terefina teyagenze maaso nakubanga annyonnyola lwaki ekiro mutumbi ababiri babaguse ne batandika okuba nti balwanagana n'okuyomba okukakana nga mwana mulenzi Suna Ben agambye mwana muwala Mary Nambwayo nti ennyumba yange genda maaso n'okuba nti ojamuka wabulanga ne gwe bagoba mu nnyumba agamba ssebo ennyumba yaffe so siiyo weka mu buufu obufaananako bwe butyo mukwano gwange genda maaso okuba nti olaba era ng'owuliza mwana mulenzi Suna Ben atanaba kubanga afunikako okubaako nekyagenda maaso n'okubanga ayogera so eggulire lino bw'obanga oliraba manya nti likyali ku sayidi emu ya mwana muwala Mary Nambwayo wabula abajulirwa oba abajulizi bangi nnyo abaabaddewo nga byonna bigenda maaso n'okuba nti biba omwabadde n'okuba nti mwana muwala Mary Nambwayo yasimattuse okuba nti bamuwuttula omuggo ku mutwe mu buufu obufaananako bwe butyo akozigayo yagamba nti mwana muwala yeewomye ne kugenda maaso n'okuba nti no gukuba walala so ebintu byabaddemu okuba nti kulwanagana kwabadde kw'amaanyi nnyo nnyini ddala ensonga tennabagenda maaso nakuba nti etegeerekeka ababiri bano mu bantu abali mu saako z'amawulire abatonotono babadde bakimanyi nti Suna Ben ne Mary Nambwayo baagalana era mukadde ke kamu anti bafumbo mu buufu obwo oba mu quotation efaananako bwetyo Mary Nambwayo mukyala akola mawulire naye era ng'akola ku Bukedde Farmer wamu ne New Vision ate nga side eyo ne mwana mulenzi Suna Ben naye gyafubutuka so ababiri bano bandiba nti beesanga ku mulimu emboozi negenda maaso n'okuba nti ekwajja ne basiimagana okukakkananga bagenze maaso n'okuba nti baagalana era Mukama n'abaweeramu n'ezzadde ddamba wabula ebyo byonna nga bigenda maaso n'okuba nti biba omuntu yandigenze maaso n'okugamba nti abantu bwe baba nti bakola omulimu gwe gumu nga gwegenda maaso n'okuba nti gubagatta n'obufumbo buba bwagenda maaso n'okuba nti bukwajja
nga we tulabyeko abayimbi nga Geoffrey Rutaya ne mukyala we Irene Bafumbo, banji abenjawulo abali mu music industry ate era wamu ne mawulire mu bufo obufaananako bwe butyo. Naye ate bano bo ensonga zagenze maaso n'okubanga zigaana okukwatagana. Ekibuuzo bwe kanaba akadde katuuse nga bagenze maaso n'okuba nti basisinkana ku mulimu eri baneetunulako batya, akadde kokuba nti balabirira omwana baneetunulako batya. We are yet to see as this story unfolds. Ekyali ntandikwa abasiddi omusonsozi erinnya eryange agaliwo omukutu kwoli genda maaso n'okuba nti olikinga vidiyo eno. Thank you so much. Webale nnyo.